Naye bambi baamukyusa obwongo tebukola bulungi ebimu abyogera ebimu tabimanyi. Kakati njagala mubuuze tulabe nga abantu be abamumanyi basobola okujja ne bamukima entebe. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tunula bulungi bannange. Tusaba tuyamba amanyi kuona omwana ali wano ku deportation center. Amaze mu kiyumba ky'omuwalabu emyaka 2 n'emyezi 7. Naye bamala ne bakamaabe ne bamuleeta ku office ne bamusuula awo. Ne sente ze tebazimusasula. Ate kati office yamaze musaliza air ticket. Agenda ku lwokubiri. Naye bambi baamukyusa obwongo tebukola bulungi ebimu abyogera ebimu tabimanyi. Kakati njagala mubuuze tulabe nga abantu be abamumanyi basobola okujja ne bamukima entebe. Yagwani nyabo nifa yagwani nifa Mbuno ye Jennifer na yendo za basinga bamuyita Nifa nga basazeeko bakuzaala wa. Tunula wano abasobola okulaba nga bakumanyi. Bakuzaala wa Mbale. Oba sibeko akakaayi. Sibeko akatambala bwenzi. Mbale mu kitundu ki? Chepsi. Kitundu kye Masike. Mbu mu kitundu kye Masike. Tatawe yani? Duli wangamba mulala. Fubo kujukila kubanga data again. Gumi! Oyo gende nani? Anti njagala kuweleza ka audio kano Mbale. Ogende nani wangi? Njagala kuweleza ka audio kano Mbale. Neka video. Kata wabaja tu kila Masike. Na ye? Oyo msaja akula kusomero. Masike kusomero? Masike. Wali yobu Masike. Ne wabela msaja gwebaita Masike. Akola kusomero. Oina ya somero liyomanyi. Elibali okumpi. Wangerabira. Kati tata we elinyali yani. Oja tu kila Masike. Kakati mama o yani elinyali. Mama wange. Bambi jukila data agenda. Kakati luli wangamba ye gwe Jennifer na Mutosi. Kituufu. Kati agamba mbu ye Jennifer na Mutosi. Meze luli yangamba mbu tata we ye Jackson. Nangamba mama we ye Irene. Kakati muna ebi ayogera tebikwatagana. Naye singa muna. Ere ligenze. Singa muna alabe chwana nchino. Oli amubuze. Oli gwe bayita Irene amubuze kuba manya bambi tufanaga tulinga ngoye. Kati tukirira mukyala gwe bayita Maria. Maria ni Maria. Abera eyo kusomera eyo yemanyi. Kusomera akola yongani. Nenda kale kumpi kusomera naye mufumbo. Mufumbo. Subhanallah. Bannange muna ansanyi webyambi tebisekerwa bambi baamukyusa obwongo akoze emyaka 2 n'emyezi 7 tebamuwadde ssente bano bagenda mmutwala nze nanga addayo naye ngenda mmuleka ntebe simanyi famire ye talina yadde akanamba k'amasimu talina ki naye tusaba buyambi amumanyi bannange okuva Mbale atuyambe Mbale kitundu ki toseka butawuni kiwomanyiyo. Buta unichibu omanyi iyo. Ala kugambi. Buta unichibu omanyi iyo. Elu yonabiyo na. Ani ya kugamba. Inzi. Inzi ya kugamba. Kati buta unichibu omanyi Mbale. Wangamba. I'm so sorry. Waliyo na akatawu. Waliyo na akatali. I'm so sorry. Nsonyua.
Oye ubeera wa bakuzala. Nsonyiwa. Bakuzala. Twaja kukola bandi. Ndoza banange mubiwulire ebyo. Twaja kukola. Nae mutambulize ka video kano konana abakalabye ka manyo mchalo no ye Jennifer na Mutosi bamzalambale. Akatale wagamba bakaita bate. Sikamanye. Salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.